Fake media. Oh, kakati noganoge nkuletedde mwana tu. Oyinza bawaga uliddeko ebipya bizuuse ku Akatambi Ka Nakankaka ne Dr Cephco akobusegu patu efulumi ani agifulumiza nzuno nzize. Amanya muzikala hajabduno mnyamisha fiklanga ogamatagoe nari alimbituni byekwange binjawulo nzize na Akatambi Ka Dr Cephco gatako n'omwana w'obuwala Nakankaka. Ono n'omwana w'obuwala full figure gwe yavayo n'agamba nti ekizibu kyayagala nnyo sekisi. Obulamu bwa Nakankaka kwegatta. Adajukira Cephco omukama yamuwa omugo gwa Musa. Dr. Tiamala guyita White Star Magic. Bano bombiriri basobola okubeera nga bafulumya tubamanye bulungi nti babadde mu mukwano okumala akabanga. Dr. Cephco wamu ne Nakankaka twagala kumanya ani afulumya obutambi buno kubanga twalaba part 1 yasobola okubeera ng'efuluma omwaka guno nga gutandika. Kakati tulabye part 2 ekibuuzo ani afulumya obutambi buno. Ekibuuzo ekyokubiri ani ya recordinganga kuba toyinza kuŋŋamba nti nno tewamanya nga bakurecordinga obukatambi kano. Abaana b'obuwala mu mukwano gubamala mu bumazi ne muleka ne babarecordinga. Otunuulira akatambi kano 10 ku 10 toyinza kuwakanya. Si 10 97 ku buli 10 okakasizawo nti Ka Nakankaka ebitundu 3 ku buli 10 n'ogamba oba siye. Okusinziira ku mukoto gwe ogwa Facebook yasobodde okubeera nga avaayo omwana w'obuwala ono Nakankaka bw'ati n'agamba nti ekyamazima siyenze akatambi kaneno siyenze bampaayira bansibako matu ga mbuzi kundiisa mpologoma kundiisa ngo. Siye yeka afulumiza akatambi omwaka guno. Twalabakako omugaga Lwasa nga nako kafulumye. Omugaga Lwasa twakalaba bubiri. Uganda tulagawa Nakankaka okusinziira Akatambi kano alabika asobola ozannya firimu zino. Ekyo nno kidde eri bazadde engeri ki gye basobodde okubeera nga tebagunjulamu abaana baabwe ensangi zino. Omwana watuukira okubeera nga akkiriza okumukwata akatambi ate bato ne bakata. Guno omundi gwakubiri Nakankaka part 2 omukama akonkomere. Tukyagoberera akatambi kano ku Fake Media. Tetugenda kusobola kateeka ku YouTube naye katulayo tugenda okateeka ate n'obanga okategeera bungi ku YouTube munnaye bajja tuggala.